Nkwanirizaako munnange gwakyagyekoomiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala Matendo nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange nno olunaku olwaleero nzikiriza nkatuseeko olugero luno engabi n'omunnyo olwatuuka nammwe muddeemu. Awo olwatuuka nga wabaawo omusajja ng'amaddu g'okulya ennyama gamukwata, teyali mubi ng'akwata effumu lye ng'agenda kwandaaza aba akyali eyo ne zireeta engabi eyakula n'ewola naye teyali mubi n'agikasukira effumu okukakkana ng'egudde ku ttaka. Ayanguyeeko mangu nnyo agisemberedde agitunuulidde ng'akutte ku mutwe ng'eno bwe yenyala nti nga ndabye okutta engabi ennene bweti ng'ate ekasirinayo munnyo gwakugissaamu njiri empoomere. Aba akyayogera ebyo engabi n'esonda amaanyi omulundi gumu n'emuddukako nga takirindiridde ne yeesolessa mu kibira. Yasigala agiwogganira nti komawo nkulye ne bw'otoobe mu munnyo n'akulya olowooza engabi yadda. Wa omusajja wattu yakottoka bukottosi ng'adda wuwe nga yeevuma okulindiriza. Mbwebyo nyinza okubisusaakaabo mpozzi nga mwagala mbalimbe. Kanzire ennabalanga Bukoba Kyaggwe tuddiŋŋana ate mu kitundu ekirala ng'ate nkuwa munnange ebirala. Ayi Katonda akooma Namulondo.